Kowalino za semba yokubeera mu ggwanga lya Azerbaijan mu mwaka gwa 2019 era nga Uganda ku mulundi guno yeridde mpango okuzitegeka. Ebimu ku biruubirirwa by'omukago guno kwe kulafubanira enkola ya demokulasiya, okugonjola obutali butebenkevu, okutumbula ebyobusuubuzi, ebyobulambuzi n'ebirala. Kati we twogerera ng'akeetalo mu kibuga ky'Entebbe k'amaanyi nnyo era abasaawa abalongoosa ebimuli, abavunaanyizibwa ku bitala by'oku nguudo n'ebiringa ebyo beetala nga n'ebyokwerinda binywezeddwa gguluggulu. Olunaku lw'eggulo akakiiko akalondoola abakungu b'omukago guno baatuuse mu kitundu okwekenneenya ebifo abakungu b'amawanga we banaatuukira. Ng'Omuganda bwe yalugera nti anamma owuwe nti leka ab'ebweru balye, kino mmeeya w'ekibuga ky'Entebbe Fabrice Lulinda akisambazze ng'agamba nti bannantebe baakuganyulwa mu nteekateeka eno nti era abaddukanyazi wooteeri wamu n'ebifo by'obulambuzi baakufunamu nnyo. Tuzambuse tusobole okufuna mu bintu nga bino. N'ebirala ebibeerawo abagenyi abajja mu State House. Tusobola obafunamu bwe tugenda ne tukola ebintu ebiri ku standard. Fabrice agamba nti abatuuze mu kibuga ky'Entebbe baamala dda okubasomesa ku ngeri kasasiro gy'alina okukuŋŋaanyizibwamu basobole okukuuma ekibuga ky'Entebbe nga kiyonjo. Twayisa etteeka kye bayita bylaw, ekigaana omuntu okuteeka kasasiro ku kkubo. Ekyo tetukikkiriza mu Ntebe era kyekituyambye okusala ku kasasiro eyali ajjudde buli wabu mu kibuga. So kati kusaawa zino abantu bamanyi nti bw'oba olina kasasiro n'okusasula kampani emutwala n'emukasuka. Omubaka w'ekibuga ky'Entebbe mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Michael Kakembombwa Tekamu agamba nti ky'ekiseera gavumenti okwanguyirizaako okuzzayo ensimbi za gavumenti ez'ebitundu kubanga kino ky'ekimu ku ebyo ebyandiyambyeko mu kulongoosa ekibuga. Kikoze bubi nnyo nti gavumenti yajjako Entebbe Municipal Council ssente zaabwe local revenue. Nti local revenue gwe baakuŋŋaanyanga ate kati gavumenti emutwala mu seto gavumenti ate nemuweereza ate ng'emuweereza leeti. Kubanga Ntebe yandibadde erimu position nga oloko gavumenti okuteekateekera abagenyi baffe. Ntebe tumanyiddwa kuliko limu kyajjukira ku mulembe gwa 7 Kabuye, ebimuli byaffe mu kibuga, amataala okwaka. Eggwanga lyaffe terinaba kukola kinene nnyo mu kuteekateeka bannayuganda mu kwetega. Minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga etegeezezza nga bw'emaze okweteekateeka okwaniriza abagenyi abagenda okujja kuno nga muno mulimu okwongera ebyokwerinda ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe n'okuggyawo viza ku bantu bonna abagenda okujja kuno okwetaba mu lukuŋŋaana luno era balabudde abafere obutagezaako kukozesa kakisa kano kuyingira ggwanga wadde okwesaza wanaabeera omukolo. Tweteseteese teams zaffe tuzisettinze manpower tujongeddemu amaanyi. Abagenyi baffe bonna abawandiise tebajja kusasulira visa naye ate mulina okwegendereza. Waliwo n'abafere nabo abatandise okugenda ku nasarodi okukola cards eza non-aligned movement. Olukuŋŋaana luno lwakutandika ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa Gatonnya omwaka ogujja era nga abakungu be bamu basuubirwa okwetaba mu lukuŋŋaana lwa G77 ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi gwe gumu. Evelyn Nakyejwe ne Rachel Namuli, BBS Terefayina. Kakati ya minisita omubeezi avunaye.